Yosef Stalin yazalibwa mwaka gwa 1922. Amanya gama tufa gambatizibwa ye Yozeb Bezarionis Ogadovre. Ono nzalo ya Georgia. Era mu biseera byazaalibwa mu eggwanga lya Georgia lyali mu ttwale ddene eriyitibwa Russian Empire nga lye ttwale erikyasinze okubeera eddene bukyansi ebaawo. Ono yalina ebitiibwa nga ye Marshal of the Soviet Union awamu n'ekya Generalissimus of the Soviet Union. Yakulembera mu Russia mu kulwana ssematalo owookubiri. Ono y'omu ku musanvu abeetaba mu nkyukakyuka ezaaliwo mu Russia eziyitibwa Russian Revolution ey'omwaka gwa 1917. Oluvannyuma lw'enkyukakyuka ezaaliwo mu Russia, omukulu ono yeetuma erinnya Stalin, ekitegeeza man of steel, oba omusajja ow'ekyuma. Joseph Stalin yasiba abantu bukadde na bukadde abamujeemeranga mu makomera ge yateekawo ge yayitanga amakomera g'obujeemu. Yakulembera mu Russia mu lutalo lwa Cold War, nga muno Russia yakola olutalo lw'ebigambo n'amawanga ga Bulaaya ssaako amawanga ga Amerika. Ebikulu byotayinza kwerabira ku mukukunavu. November nga 24 omwaka gwa 1938, Soviet Union yakyusibwakyusibwa omukulu ono. Era bw'atyo n'azimbawo ekitebe kye nga ye ekyali kyesudde kilomita eziwera mu maserengeta g'ekibuga ekikulu Moscow, nga kino kitebe kye kyeyatuuma Dacha, ekyali kyesonsese mu kibira wakati ng'eno gye yakakalabizanga emirimu gye awali ebyokwerinda ebitalabwanga, ennyonyi ezalawunanga waggulu mu bbanga. Kuno ssaako abasirikale abaali bateevunyanga munyeera nga bano basoba mu 13,000, era nga buli kifo webekenneenyeza osinkanawo abasirikale abataka wansi wa 10 nga bakutte emmundu. Tewali muntu yayingiranga kifo kino kya Dacha nga tafunye lusalo lwa mukulembeze. Naye omuntu ow'ensonga ennyo, Joseph Stalin, gwe yawanga ekitiibwa era yasembereranga ennyo ekifo kino yayitibwanga Valentina. Ng'ono yali kiyambiwe era nga yaaya eyamusemberezanga ebintu ebisinga, era ng'ono yamwesiganga n'okusinga ababe omuli n'ab'enganda ze. Omukulu ono yazokkanga tebunnazimula era ku ssaawa emu yabakanga enfujja bigambo. Olu n'atandika okutolo byakafumu okusobola okwekkaanya ebyo byagenda okukola mu lunaku. Kuno ssaako ebyamusuzanga teyeebasa ekiro ng'alowooleza abali b'enkwe nga bano obudde olwazimulanga yeekannaanyanga n'okusindika abantu ku kalabba okuwa ekisonyi wamu n'okuzza abala amawanga gaabwe nga bano tebakkanga muwendo gw'abantu 13,378 mu kiro kimu kyokka. Ku myaka gy'enkaaga yali nantameggwa, nantanyeggwa, n'akyemalira atagambwako empologoma ya Buya. Era oyo alowooza nti alifuga ensi yonna. Wadde nga yakulembera ettwale lya Soviet Union okumala emyaka 10, yatandika okuzimba Russia ng'ayagala abakozi abagumu, abavumu, ab'ekitiibwa, abazira. Era okuva mwaka gwa 1938 yali atandise okwonoona buli kyateekebwateekebwa olwazimba ekijja. Muno mwalimu okutta buli gwe yateeberezanga okubeera omuli w'enkwe. Mu mwaka gumu n'ekitundu yali amaze okutondawo enkola ey'okutemulanga abantu obuteddiza nga muno ebyuma ebikozesa amasannyalaze awamu n'enkola ya sayansi omuli okuwa abantu obutwa yakozesebwa nnyo okusobola okutta abantu mu nkola yatuumibwa Great Purge. Julai w'omwaka gwa 1937 okutuuka mwaka gwa 1938 November, abantu abasoba mu 800,000 baafa okugattako bannansi abaatambulizanga obulamu mu lusuubo bano nga baasobanga mu 15,000. Buli sekendi 5,000 Joseph Stalin yali asobola okulagira omuntu attibwe okuwa ekisonyiwo awamu n'okuwangangusa oyo yenna gwe yasuubira okubeera nga kalittima. Mu mwaka gwa 1938 yateekateeka 10 ekitta bantu ng'amaze okukitegeera nti bannansi bajja kumuyita omutemu. Yalina okusonga olunwe mu Nikolai Yazev eyakulemberanga poliisi ey'ekyama yatugumbulanga abantu, era ng'ono yamuteekako olukookerero ebigambo nti yatugumbulanga abantu nga erimbise mu linnya lye. Nikolai Yazev yafuuka omulabe eri Joseph Stalin, musajja watunafuuka embwa malombe eyayigiranga omukulu era yazibikira ebikolobero by'omukulu byonna ebyakolebwa mu myaka egyali giyiseewo. Ono teyamulabya njuba era wayite ebbanga ttono naye n'amutta. Yali nkola ya Stalin nti ku ssaawa emu n'ekitundu ey'ekiro yayinanga okuwummuza ku luba, naye nga tannaba kwebaka yalowoozanga ku bino. Ememe yamulowoolezanga nti ekisinga okusanyusa kwe kukomya omulabe omunnanfuusi n'oyo yenna ayagala okulya mu nsi olukwe. Era mu kyo ng'agamba nti olina okuteekerateekera omulabe n'okumanya ky'onoomukolera. Olumaliriza bino byonna weebake.